nsi yasasulwa oba teyasasulwa watakfauna tariqa baali babbi nga bateeka abantu mu makubo bateekanga abantu muki mu makubo baali batemu abantu abakendeeza minzaani balirayikire nnyo kubeera nti basobola okuteeka bannaabwe mu makubo olw'obwagazi bwa ssente watatuna fi nadikum lmunkara ate baali nga mu naadi anaadi byebirabo mwe banywera ki kyobola nga allah mu aya emu yagamba abakafiri falyadu naadiya mugende mubiyite abatamiivu bannammwe emunywa nabo mu birabo bajje balwane naffe sanadiu zabaniya naffe tujja kuyita bamalayika bazabani tuli ffenna waluutan jukira luutu idh qala liqaumih bwe yagamba abantu kyomukisa omubi omuze gwa luutu kakati bagupromotinga abazungu bakulya bisiyaga basajja agenda nyuma w'abannaabwe bw'okiteeka mu kulya owuliranga ekintu ekirungi bakisiiga eddoboozi kulya si kibi kulya buli naye si kulya jama kukozesa musajja munno ng'omukyala. Allahu akbar. omulembe gujja kutuuka nga abantu tebakyakiraba mu nsonyi kintu bwe bakimanyira abantu baba tebakyakitya okumanyira kuzaala obutatya. yabagamba atya idh qala liqaumihi yabagamba bwati innakum mazima basajja mmwe latatuuna alfahishata mu butuufu mukoze ekivve. ekigambo ekivve kitegeeza ki? ekibi ekisusse. mukoze ekintu ekyekivve. ma sabakakum biha tewali yali akibasoose kukikola min ahadin n'omu min alalamina mu bitonde bya allah byonna. mwe mukitandise tewaliyo n'omu mu bitonde bya allah yali akikoze. twalaba alalamina alamu nyingi. alamu ljinni waliwo ensi y'amajinni wa alamu tuyur waliwo ensi ey'ebinyonyi al asmaaki y'ebyennyanja alamu nnaasi y'abantu naye mu zonna alamin ebitonde ebyo byonna ekilasi zonna ezo tewaliyo kyali kikikoze mmwe mukisooseemu. abantu ba Luutu be basooka okulya ekisiyaga allah n'abazikiriza mu nzikiriza yali embi. yabazikiriza atya? allah yafuula ensi yaabwe fajaalna aliyaha saafilaha. jibuliru yagisitula n'agikuulayo ng'ensalo zaayo bwe yali eyita maapu yali agirina mu bya surveying. musajja mulungi malayika. ne bagikuulayo ne bagiwanika ali allah n'agituula aliyaha ekiyobadde waggulu ne kidda wansi. ekyo n'alaba nga tekimala. wa amtarna alaiha hijaratan min sijil. n'alyoka agiyiwako amayinja agalinga enkuba naye nga gavaawa mu jahannam nga ge yayiwa tarmihim bihijaratin. yagakozesako ku mulembe gw'omubaka ashabi lfiil. ayina amagye agagenda ne galunazi bomu ennyonyi ne zinona bomu mu jahannama. allah nagamba amtarna alaiha matar. ayina nagamba fasaa mataru lmunzirin. enkuba eyo yali mbi nnyo kubaatiisibwa ne bateddako. ayina nagamba nti musawamatan nga buli jjinja liriko erinnya ly'omuntu nti lino ligenda wagundi fulani nga liriko obulambe. buli linnya buli jjinja liriko erinnya lya seruganda. era bwe balisuulanga ku nseema z'okwevuunula ne balisuulawo babba oli wansi n'agamba message received.
meseji yange ngifunye. Allah yalaga obusungu naawe ali ekisiyaga kirye bwobanga olaki ekituufu kyokulya naye ejjukire ekisinde mwoli Allah abantu yabazikiriza n'obusungu bungi. sawamatan inda rabbika, obulambe bwava eri Allah wo ga nti erijjinja lyagundi eryo lyagundi eryo lyagundi eryo muyazuzukulu wagundi. Allah atubuulira ebyo twongere amaanyi mu kulya oba tweddemu? Tweddemu. buli bakubuulira ekyentiisa tukozese kukozesa ati kimususeeko tukyogere tutya okukozesa ki aji akitidde bawundawunda kireke okukaluubirira. manyi bano abakaddiye ennyo basanga obuzibu mu lulimi olubeerawo. lumu Haji Sebbi yali tanaziba maaso ng'atuula wano wetusomera ne muga Haji Sebbi, wali oliddeko mu bulamu bwo kumala awundi nanga asigalyangako yali akayitanga mayirungi yabaga gemagi naye olowooza takalyangako bambi tomunenya olulimi lwamusumattukako yagala namugaa wali okayiddeko nti aa kati abavuka bwe basekanga busisenaga agemaki lulimi akisaaka gumiikiriza gwe mulembe bo bano babitegeera. kati Isaaka bw'omuganda omwana oyo ankubye yaga nti nga akubira ki naye babavuka abategedde okufuba kwe baba bategeeza. kati gumira ebigambo byabavuka tujja musoko tafsiri yalandaggamu. kati Lutu alaihi salam abantu be n'abagamba wallahi tewaliyo min alalamin yali asoose yali akoze ekintu ekyo kyemukoze. yali abawaana buwanyi nti bakivumbudde bye basoose okuvumbula. nedda abatiisa nti si kyekiteeka okukola. yabagamba ata nga balinga abeewugguusa nti tukoze eki olwokuba nti kyali kivve tekyogerekeka. kiyava ye akibabuulira baveemu akaga nti oba abadde ategeeza ki. ekyokubiri abantu abaalinga abakulu nga Luutu baalinga bamanye ebintu ng'ebyo naye nga tebyogerekekako baana bakitundu bye babikola. naye bwe kyasukka obuyitirivu n'aga nti bannange ainnakum mazima ddala mmwe lata'atuuna rijaala musazeewo okgenda mukozese basajja bannammwe. tubiwulira Abasi ne Yusuf kiki mubadde ki. edda twali tusoma eyo e Madina twatulanga mu taalimu zaffe ne basheekhe baffe Allah abasaasire abasinga baafe baada al-maghrib tugenda mu dalasa z'abamasheekhe abakulu. sheekhe atunyumiza kissa gye yalabako abavubuka babiri baada salatu al-isha baali ekisiyaga emimbali. abantu baali baweddemu mu masjidi ne bali ekisiyaga ebbali wa emaamu eno gy'abeera. amajinni ne gabakuba bubi nnyo ne gabayisa bubi. ne babeeramu oluzolizoli. buli omu yafuluma mu ngeri ye okudda ewaabwe nga si muntu. kati baleeta sheekhe asomerera amajinni. amajinni gava googera nga googerera ku balwadde. abaana abo ekibakubisizza amajinni baliridde ekisiyaga emimbali nga ffe tuli mu azikaari. bambi abantu bwe babeera wano bwe bati ng'atunula eno nino talina gwalaba talowoozaayo nti mukwano we tuli kati waliwo amajinni agava e Pakistan nga tusoma nago wano. oyinza okikkiriza oba nedda? mubwe abantu batakkiriza namajinni gyegali naye nga Allah akatunyumiza. nabbi yali asoma Quran ne gagenda gawuliriza
kanu yakununa alaihi libada ne kabeerako ne geepanga ku ganne waago nga geetuumye galabe nabbi asomaki nabbi teyakimanya nga nawe bwotakimanyi nti wano weegali teyakimanya paka allah lyamugamba nti woobadde osomera Quran wabaddewo ki amajini suratul jinn egambye ta kul bagambe uhiya ilayya message obubaka buzze gyendi annahu istama'a nafaru min aljinni mbadde nsoma newabeerawo gurupu y'amajinni ewuliriza nabbi gyabimanya abasiraamu mwema mugenda mutoyi musoma mutya audhu billahi min alkhubuthi kyekiki khubuthi kyeki khabaithi kyeki majinni buli awali toilet era nze nga nkata nabishavaga ni man kana yumin billahi wal yawmi al akhir falyakul khayra au yogera birungi oba sirika message kyerimu nze kati oli tayinza kuŋŋamba nti ondoze wallahi nempakana abadan sisobola kubanga eddala lyange mukutegeera gwambuko liringa liryo sobola kugana nti nkulozi oba nkusindikidde amayembe sisobola lwaki nkimanyi nti kisoboka kubanga teriyo maka ga muntu gatali mu mayembe yegali banga lyomala nga olina toyi ewuwo era ngaosomanga bwoba ogiyingiramu osoma edduwege egakingiriza kitegeeza buli muntu agayina bwekiri oba nedda kati wekiba n'okubeera nga bwekiri olina kubuthi ne khabaith ewaka tusaba allah azitutaasa ekikisomesa bwatu ekiri mu kwogera ebirungi kyeki singa munyiigagana ne mulirwanaawo ne mutandika nze sagala kumumanyira nkuwadde ennaku ezi message eyo togiyita mukusaaga omutiisatiisa nomugamba nkuwadde ennaku ezi ennaku meka mu butuufu nga tolina kyogenda kukola omusajja muganda n'ofulumya ekintu ekibi mukamu abantu ne bakiwulira kati olwokuba ziri khubuth majinni mabi mayayi walkhabaith nga gaga nti otyo katubatabulire ddala majinni nga gava ewuwo mu kutoyiyo ennaku esatu zowadde ate ziwera omukazi tatandise kwekyanga owamulirwana ga nti wallahi billahi mbalira allah yamwadde ennaku ezi nolubadde lwako naye nga tolina kyokoze wabula akamwako kavuddemu khubuthi ne khabaithi ne zigala tugenda kubatabula nezitandika okuzanya paata ngaabaana abalalu bwe babeera ne bakuletera obuzibu kati neiba bwagendako mu basawo eyo gyalaze muvaawa sekangana lwaki avuma mukama waffe yamugambyeko obugambi kusiba nkoko ajja kutulaba bambi byo birowooza bidifendinga mukama waabyo bikulwanira kuba kuba biwa emmere ekakuttira mukama waffe olowooza naye bwakoma wakuyitaata abamu bwe batu bwe baluganga tebalugangako kamwa falyakul khaira yogera birungi awo lyasmu tobasirika ofulumya ekigambo khubuthi ne khabaith ezisula ewuwoneziba olaba bakugamba emmere ekyeggulo bwe mugirya nga tekuli bisimillah amajinni galya nammwe ebigambo bya nabbi sallallahu alaihi wasallam bitonde bingi n'okusingako amajinni n'abantu ani asinga obukulu allah yalagira iblisi okuvuunama n'agaana n'agamba nti oyo ekimuganyisiza kaana min aljinni oyo si yali mu bamalayika okuva edda yali mu majinni nga situna adamu tannabaawo adamu nga tannakolwa bamala omukola balagira malayika zivuunabe fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun bonna ne bavuunama ani yagaana ibilisa bwaganaga nti awe temumwewuunya si malayika kaana min aljinni amajinni galiwo nga adamu tannabaawo
kakati go galina obugodyokodyo bungi n'obuzibu kusinga ffe kati Allah kyeyava atuleetera Qur'ani fi shifa lima fi sudur ewonya endwadde zonna ezalibadde mu bifuba endwadde nnyingi basiraamu endwadde nnyingi nnyo ku mulembe guno ezizze naye ngaezimu ku zo zirimu obubi bwa shayatini lwaki omulembe guno abantu tebakyafaayo kusoma adhikaari ku bye bakola byonna kulya tasoma bisimilla okunywa tasoma bisimilla bisimilla gye basomye ku nte emala bisimilla allahu akbar gye bamalira mwenna tiwali asita alya mmere n'asoma bisimilla baserukanoza nammwe mufaanananga bisimilla okijjukira omaze wali wasoma bisimilla nga alya nkyemisana kuba totulimbye abantu bakyena budde busoma bisimilla netulya n'amajini netugakuza mu mbuto zaffe abantu tugenda eri bakyala baffe tusoma bisimilla kwenda kuzaala omwana yenna nga ayiika amalusi waati ngaalimu kapasite gikolujini nejini tyalina musaya yaayo bweba omanyi nti bisimillah ofubutuka bufubutu sitogisome gisome wano baada al-isha bisimillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana nyizo jerabira ogisitowalingi tetusobola gatta sola n'osala asiri nga tennatuuka n'ogisalira ku dhuhuri tekisoboka kakati obumanyi obunafu bwo tolina budde busoma kimala eddakiika meka bisimillah allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana obwo budde buwanvu nnyo bakugamba kusoma yasiini kati obumanyi nti wayi nyinza okwirabira bisimye eyo kalumala isha yayo kangisome bwenaba nzijukira alhamdulillah bwenaba sijizide esasi ninaba mu kyemba naye abaana adamu tugenda eri bakyala baffe kati atusomye bisimillah omwana okumuzaala nga siwuwo wekka alimu n'olushaitan sibwe kiri basiraamu mutoyi tugendayo tetusoma bisimillah buli kifo kye batugamba okusomerako bisimillah tetukisomerako omusajja ente efa naga nti ate nafa erimu ebisulo gwe togiraba bwenki yanyeenya Allah tugende nti muli eyo kazambi mugenda kufuna kansa mugenda kufuna ebirwadde bitalina ddagala rigison tekwatako bibatuleetera nibatemeratemera netugula eno fa wali olweggulo kati baada al-isha okubina wetugigula agane 5 wali abaana mukonayo wakasimu obaokandi eyakanana mu5 sijja kugisobola kilo yammeka 5 temusanako nti yeta wena mmeka 3 kilo mmeka 2 muwe amukwano gwange omuyanga togigulanga kwegayiridde seeka togigulanga lwaki ebaamu ebizibu bingi byebifiirafiira eyo kuloleeri babitema ne babiyingiza nekiro alaga erigison temuli eyo kazambi Allah natugamba nti Allah fa'tazilu nisaa fi lmahidi abakyala bwe baba mu nsonga temugendayo abavubuka basaabale atuwakana ki omukazi yazadde oyo n'omu genda kumala enaku mmeka amala mmeka sheekh myezi 3 gibamu enaku mmeka gwe gogisobola 3 gwe ebirwadde byetulwadde omusajja omu yagenda nga lwadde typhoid w'omusawo nga lwaki typhoid wotawuna namugamba ndi nkubulira amazima typhoid ava kulya bbi kiki ava kulya bbi olya ebikyafu naye bagenda okwekeberakebera ennyo ngaebintu byetuli ebimu sibiriki si biyonjo yeno tulina okutobola bwetufunisa wuzu kamali emyezi mmeka okukakuuta naye muna eri abatamanyi bukozesa eno olukwata eri ebundi bujo
kwakwali yadira ku mimwa kuno bali nawe gwe kakozesa kibo kiriwe siramu Sheka Saibu yaina kake yaina kake omugerera ngo jakumula a innakum la ta'tuna ar-rijala musazeewo gendo kozesa basajja bannamwe kimulowooza ndi bannaye mbadde mbajega bujerezi naye buli muntu agenda atunulire mu kadomola nga tannakateeka mu mazzi gawuzu be katunula nga te omulundi ogusooka tusooka kuguyisa mukamwa emirundi 3 katunulire mu bwoti bayinza kakwetamu omubisi nga bagweteddemu bagenyi okamweta omubisi gwaffawo nokateka mu ddiiro kisoboka tuwerefuya kisoboka bulobulobo nokateekamu omubisi gw'omugenyi masha allah nogufukamu bwoti lwaki tekisoboka lwaki kati tekisoboka genda okatunulire kamala omwaka mulamba tekakuutiddwako nitukayise mukamwa nitugenda nendwadde naye lwakuba twakolaki twakimanyira gwe biseera aga akatukula kasa tuli ku byaswala ebyaswala allah tabulaba obabuuka abutta era lumuntu lifuna wana abagenyi nebagana okufuniramu newuzu ate nno sibe ekyungo kitadde ebbali abamu tebamanyira mukono ogutawaaza mabega gwagenda okuteeka mukamwa ate gwateekanye ate muwakanyi banadamu bakyejo gwagenda okusonesa amazzi akasooka mukamwa kyobola ffe abasiraamu tusala enjala bino byonna biteekwa okuyigirizibwa bw'ogenda emmanju nga wina enjala owunyangako bwoti ogeraga nti buwa nga ndi mukyamu bwe wennyini hakkiyo ate ogityako oti eva mugwe oli obugagga bwe ainnakum la ta'tuna ar-rijala musazeewo okukozesa basajja bannammwe ani agamba ani naye gwe mulowooza kati singa mulembe guno luutu yaani luutu yaani yenze ngamba baani mmwe musazeewo okukozesa okiraba tukisomanga ekitaliiwo naye nga muffe mulimu abakikozesa tudubiraba ku kiyama nga kyekisinga okumuwoomera bali abantu benna badde nkugambye aba Shuaib aya ebireese nga bali ku bantu ba Luutu bali ba Luutu abakola ebintu bino ekisooka bali baki ekyokubiri wataqta'una at-tariqa wataqta'una as-sabila waliwo aya endala taqta'una as-sabila mukola mutya muteega abantu mu nguudo ekiro muteeka emiti mu kkubo ne muteeka motoka kalita neyimirira wakati ne mutandika okunyaga obubbi obwo bwava dda highway robbery ne mutandika okuba abantu kibooko bavubuka ba kibooko aleta akuba ku lubuto waya leero baba bakutenda nga waziterese wala bakuba waya ku lubuto ati ahabi subhanallah tebalina nsonyi bakolera eddakiika ntono nnyo tebakola sente za myaka mingi nnyo buli z'oyina ofuluma n'empaleyo n'engatto zo ozireka mu kakutiya wabeerawo akuta akakutiya bweru empale yo gwojejjiramu ate wawaziterese mu ddiba empale yakato n'akato n'enkulu n'engatto zonna zireke mu kutiya wano gwedde wali ogenda mukunjegere dawali ne batwala empale nemusigala nemusigala nga muboyaana tewali ayina lugoye engoye bazitutte n'empale bazitutte tebakya enyaga yakyukamu tebakyalina budde kumala budde jjamu mpale teeka mu mukakutya tunuulira abantu be batunula ya rabbi la ilaha illallah kigemu labanyaze obadde otwala abaana kubawandiisa
abaana empale bazirese wano naawe taata waabwe osigadde la ilaha illa okanda beega banaye nyina abaana nti asaaga ki abaffe twabaleseka twazikukola awo nno okuddamu awo nga ebikonde byoliddeko obuli obaga empale yamuyino tekyaliyiyo eyo bagenda kugitunda naye nga tubazitunde zezino zetugula kulaba musajja kulebeesa kooti alina nnya ku mugongo nuga yazijjiibwa empya zabadde zabannammwe nga bagenda kukola bamu ku mbaga bazijjawabo aziweesa omuvubuka kumisana ataddeko buteesatu nomugaa nti yammeka gumu kitundu ekoti gyolaba ku tv nga za mitwalo 10 aga gumu kitundu nkuwa gumuleeta asalwaki yakozedde ekiro engatto mpya za mitwalo 10 atwesatu waliwo abaana zebatunda bonna bato 10 nyanya bazijjeewa genda bazisokola basigala bonna nti webafaanana naye sotikati y'obugagga bafuuka bafuuka tebafaanana abamu tuli nabo wano agatumale okusala isha tujja kusisinkana ne banne olaba singa oli kwetoka nti tukyamale okusala isha obudde bukyali tukyasoma tunamala isha ebintu ojja nabyo bintu kyolowooza gwoyinza okulowooza baba oba bitabo babere gye balaga sabilillah ebintu ojja nabyo kwata mu lukoba lw'amasanyalaze bwanga nti tunga lulweseyo oluli olumyufu olwange bagenda kukola mwebali abasiraamu banedda wallahi bakola ensi yekolaiza ku mulembe gwa luutu baaliwo basajja banaye babakozesa abantu babateeka mu ngendo zaabwe ne babasalako mu ngendo zaabwe ne babanyaga watatuna fi nadikum lmunkara eyo gye mukuŋŋaanira mu birabo byammwe ate mukulirayo ki almunkar buli kika kya muze omubi muwemula muvubuka omuyaŋŋamba neseeka osobola okgenda ku mupiira nenga lwaki singa egenda kuba naani bweweekula nanga nti ku motoka kuli kwe balinnya sigendangayo naye bansobera baulama kikumotoka kwe balinnya buli kigambo nga Allah bwe yakyogera bwe bakyogera tekiki ze adhikari zibeera ku motoka kuwemula buli omu ayolesa gye yakulira jajjawe kyeyamugamba ekyali ekyomukyama kiteeka ku singo oba bwe kiri sheekh bwe kiri bwosirika gwe kubayimba omusiru yagenze watasobola kubatokolere tomanyi nyimba zaawo gyemipiira oli aga nti nti sinza kusuba mupiira nolowooza nti bambi kuteeba goolo afunye chance wemula buli wemba mukuŋŋaanidde munkara buli ekikolwawo kiba kibbe kibi gwe mulembe gyokoma okuba omuwemuzi omutuufu ogendera na bwereere kanti ogundi mumulese mpya tekujja kutunyumira tikujja kunyuma nti tegwanyumye gundi mulwadde kuba yabakubirawo ebiki ebisava abantu abo balina emize ekyo gitera kuba mubasajja bakulu oba bavubuka ekyo ebigambo byabavubuka kuwemula bubbi obwamalaayo obwekika ekyo katukatuulire ebyo bigambo bya nabbi alaihi ssalam abantu bababuulidde ku mize emibi ngaasubira bajja kukola kye fama kana jawaba qaumihi tekwali okwanukula kw'abantu be ansa illa an qaalu okujjako bamuddamu ne bagamba itina biadhabillah gwamanya nnyo Allah saba Allah atuleetere ebibonerezo ya rabbi abantu be bakku abantu be omuntu ajja katokoga nti muntu anabali tuziika naawe genda kuswolazo nsanga mbanjako olugezigezi kisoboka oba nedda gwegenda mujja nazo fe tuli batumeketa muli lumanda gaffe
abantu sebo babyogera munange oli musiraamu ekikunywesa omwenge ndiraba ono lwaki bakola amabidde oyinza okyanukula lwaki bakola amabidde mulimu akubuuza ekibuuzo nga tayagala ansayo wabula koma ku kibuuzo osirike singa taata wakubuuza mwana gwe ani akuzaala aba yagala omudde muti gwe ekyo tekiba kibuuzo kiba kirimu ekirala singa tawakubuuza omanyi noddamu nti nkumanyi oba totegeera kibuuzo tekiyagala ansa omanyi bwoba omwangu kwata ebyo byofubutuke si kibuuzo kya ansa. So abantu bebamuddamu nti gwamanye nnyo Allah bwoba owulira nga bye tukola bikusukiriddeko mwattu saba Allah wo atuleetere ku bibonerezo in kunta mina sadiqin bw'obeera ng'oli mboogera amazima nti Allah gyali ajja kutubonereza tweyisa bubi mugamba ayimbule araga nti katonda waali baatu nze ngera musimbula ekibuuzo Allah wali abantu abali redde okubuuza Allah watugaana obwenzi abakazi wali okulabaki Allah addemu atya nti gwansinga oli n'omulaba ng'amaanyi gayina ebyo ebintu bitera kwogera muvubuka nga amaze okukakata. qala n'agamba rabbi nsurni ayi Allah nkusaba okole ki ontaase ala alqawmi almufsidin ku bantu bano aboonoonyi bati batuuse n'okwesabira ekibonerezo emize emibi gyonna njogerako tebali awulira. mwalabye tibbi ekiro manyi ngenda nembalumirwako nenga yarabbe munsi nga tibbi bagaba zaalooni abantu ne tubakkiriza ne bazeeyazika. omusajja omuzeeyi yadde alima enjaga ku kyalo subhanallah oluusi obwononefu oyinza obulowooza mbaki abapoliisi bamugamba muzeeyo enjaga eno yonna yaki nti munnange enyambako seebaka unyina omuzimu ogundiko bwe sinywa njaga seebaka siwayogedde agikawezi kati abapoliisi ebatandise okukuula enjaga biyita bya muzanyo nabagamba eno enkulu mugimpe nga temunnakuula. yagenze okulaba nga biri serious n'agamba owa erosi yabaleese sikyaddayo okubalonda nebipapula byamwe ngenda kubiyuzaamu ebirondo bulungi bakutte ku risiki ye naga nti nenzega sinjiinaako kabi era bwenjinywa nsigala ku levo ekoseza na luzungu okusigala ku levo kyeki Allah musajja mukulu naye amanyi oluzungu nsigala ku levo agamba bapoliisi naye nga musiri tayagala kumugamba ku kikyamu musajja mukulu mufsid fil ard ayonona bwonoonyi nsi. shaitaani zamalo okumuguza ekyo nti bw'atajinywa takola ki teyebaka. Allah agamba nti ntaasa ala alqawmi almufsidin ku bantu aboonoonyi bwe bati bantu boonoonyi kwononefu. tivi eyo bw'ogitunuulira ennyo anti tivi eringa sente kuliko ebirungi naki n'ebibi ne sente mulimu bw'ogikozesa obubi ejjako ebimu byosobodde naye wallahi kuliko ebyeneena. omusajja yatunze mukazi we kibanja n'akitunda omukazi n'akaaba basiraamu nga ne bwomutunuulira owulira ennaku yatemyetemye ebitooke neyetambula n'agenda. noyongera okukakasa Allah ya rabbi subhanallah bulaba tivi yongera okukakasa ayo zirimu
abaana beekobanye n'ennyaabwe taata kisiraane ekisiraane kino kyeyakoze ng'aleeta jjambiya ng'ebitooke byonna biteeka ku ttaka toyinza nakakasa nti nimubeeyitako badaalingi nokakasa nti Allah yagamba omukazi n'abaana baadui ate nga omusajja mulala si yali obubi adui abaana mugana ne mwekobana ne bannyammwe ne muliisa bakitammwe akakanja duniya mugiraba omukazi omutunuuliranga omwegendereza olwo batugamba adui kabiddenja ataali Allahu akbar. Qur'ani weyagala ogikakasa buli kye baayogera nti sidqan wa adla saba Allah akuwe buwangazi buli aya eri mu Qur'ani ojja gikakasa naye bw'onoofa bukyali mulimu gy'otajja kukakasa watammat kalimatu rabbika sidqan tojja gikakasa naye ekintu ekyo bannange kikulu abakyala n'abaana bagenda ne bafuukira abasajja bakulu ekizibu musajja waatuukira okutematema ebintu bye byonna n'olusuku nabiki wateeka okubaawo ensonga babira kutulaga ku tibbi buli lunaku negwe ojja nolowooza noga nti kati nze owange tayinza binkola owange nze owange tukkiriziganya mukazi asobola okwokya amazzi wenna nobabuka ate nkya ne museka adui kisobola okuba nedda walamma jaati rusuluna Ibrahima abatume baffe nakugambye nti Lutu ne Ibrahimu bawangaalirako ku mulembe gumu bamalayika baali Israfil Jibrail ne Mikail banene bamalayika 10 omusiraamu booteekwa okumanya abo mwebali nga bajja okola emirimu ebiri okukyalira nabbi Ibrahim baleke nga bamuwadde message y'okuzaala omwana then bwe bamaliriza bagende wani ewa Lutu. Allah agamba nti abatume baffe bwe bamala okujja ewa Ibrahima biri bushra nga bazzomu amawulire ag'essanyu ag'okukola ki qaalu ne basiibula nga bagamba inna muhliku ahli hadhihi alqaryati fe tuva wanewuwo message yewedde byonna biwedde mu suratu Hud. Allah yanyumya emboozi yaliwo yali nyingi leeta ennyama nga tebagirya byonna byaliwo ne bamugamba nti kati ffe tukusiibudde tugenda naye tweyongerayo tugenda kuzikiriza abantu ba kyalo kiri ekyalo ekyo tugenda kukizikiriza. Allahu akbar. Bagenda kuzikiriza kyalo kyani baani abavaawa Allah bayise baki abatume baffe tubatumye bamalayika bajemera Allah la yasuna Allah ma amarahum yafalun toza bagenda kukola ki omukulu abatume bakozesa obusungu bwe balina inna ahlaha mazima abantu b'ekyalo ekyo kanu dhaimin okuva edda babadde baki tumalize aya ntusale qala n'agamba inna fiha luta Ibrahimu n'abagamba nti gye mulaganga eriyo omuddu wa Allah gwe bayita Lutu mumumanyi bambi yalowooza ti gye balaga tebakoze eki so nga abapunta bamaze okukiyitamu ne bamanya n'ensalo zaakyo basave abakiyiseemu dda ne bakisaveeyinga Ibrahimu olw'ekisa lahalimun awah yalina ekisa n'agamba nti abange nti eyo gye mulaganga waliyo Luuta ayagala okubabbirako timumuzingiramu. Qaalu ne bamugamba ebyo byoyogera muzeeyi byesonyiwe nahnu fe a'lam fe tukusinga okumanya biman fiha buli yenna akirimu
tumanyi haji fulan Mr. Gun umwami Gun mukyala Gun bonna tubamanyi kuva ku A paka ku Z fe tusingo ekibuuzo ekyo kidde eri mwenna Allah abamanyi buli omu gyasula oba bwebeera wano abangi Allah atumanyi naye abantu bwe babeera abangi balowooza Allah takola ki olwaleero mbuuza singa muddira essimu ne muzituuma ku fuso ne bakuba ku yiyo zonna zivuga eyo ne weebeera wansi zejjeeyitako zijja zivuga paka ku yiyo lwaki yiyo yevuga ye namba Allah buli omu amuyinako enamba ye ne bwe mubeera abangi buli omu amumanyi bubwe Haji Kaweesa Allah akumanyi nga Haji Kaweesa Suleimani so takumanyi nga abasiraamu b'emityana muslimina muslimat walmuminin walmuminat akumanyi nga Haji Kaweesa takumanyiridde mu jumula muslimina kati bwe tuba tusabira muslimina muslimat omanyi n'abechina mwebali naye nga obamanyi g'osabidde naye Allah akumanyi individually mubase kinnoomuubo tikati ndiringa na Kaweesa Allah bwadiringa nawe bamalayika bagamba Ibrahim totawaana kutubuulira nti Luutu gyali Luutu n'abali mu makage bonna tubamanyi na buli ali mu kyalo ekyo tumumanyi omusiyazi n'emirundi gye yakasiyaga ne bwe yakasiyaga goza Allah amanyi abakyala be wakakozesa ne batannakozesa wallahi abamanyi nawe wabeera biradda era kati bw'otunulya akakazi ke wakozesa mu nkaaga akagenda okuyingiza jahannam nyokatunira gandi kali kanu ya rabbi astaghfirullah kando ke kagendo kasensemuka tekachina na namba lesi Allah agambye nahnu a'lam biman fiha tubamanya abakirimu si ekyo kyokka ffe tukusinga okumanya n'agamba nti lanunajjiyannahu oyo tuteekwa okumuwonya akabenje mu buli ngeri yonna wa ahlahu n'abantu be illa okuggyako mbuzi imraatahu mukazi we okumanya bamumanyi niye n'abantu be baako naye ate omukazi ekyo kikulaga okumanya okuyitiridde oba oliawo nga ne Ibulayimu ebikwatagana n'omukazi yali tabimanyi okumanya tumanye ekyalo ye ateekwa kuwona n'abantu be wabula ate omukazi we kanat min alghabirin oyo ali mu bagenda okumiribwa ettaka mumanyi kye bayita gubaar abagenda okuzikirira n'ettaka lye tugenda okufuula oyo tajja kuwona lwaki Mukaluuti yali mwononefu so nga ate ali mu maka gaani gwolowooza Luutu yali takimanyi ndi mukazi we mwononefu eriyo bamaseeka abalina abakazi naye nga yarabbi baga seeka tina kyakukola Allah batu byetugirira nga takyali mukazi nga yakulemerera tolina bwomwesumattulako osaba Allah buli kaseera amutte oba osange ng'agenzi Allah yamuteekako bwino mu sweta liwe n'agamba nti Mukaluutu ne mukaani ne mukannabbi Nuuhu abo bamulira obutereevu bava ku nsinga baguwangudde tubasomako nobasoma otebaliko question mark Luutu mukazi we yali mukazi mwononefu Luutu bwe yakyazanga abagenyi omukyalo oyo yazigiranga abavubuka nti waffe waliyoko abagize eki oyo n'abakyala nga mukazi wo naye abaana bwe bajja okuwumulira ewamu nga obuvubuka kukyala buga nti muno tomulaba nga mwononefu ayagala abaana abakyaddewe mu luwumula balamu be babakoleki babakozesa ate guno omulembe Bakaluutu bangi bamaseeka ku buli 100 balina Bakaluutu babaseeka 8 balina Bakaluutu mukaseeka avaayo okutambula mu kkubo ne bagande mukazi ono galayira wallahi nga toyinza kakusa kujja kulya nga lenagala wallahi teolimba billahi wallahi billahi tallahi mukazi kyoba olimba tanze kubuulira naye lwaki amulayiza nga mukaseeka alinga muyimbi enviri zikoma bukanaga akabina akasibye kalinga mboga babita boboga subhanallah
naganda akyabeera ntigyali babeera naye ebbeeri alikoze lyerisooka mu maaso sirata almustaqima naye nga bwagenda odijja mu kaleega ligwa bugiba para subhanaka allah